kakati mu Uganda oba mu BYENDABA bwe mulaba nze sitegera kigera maaso mu Uganda kubanga wano mu Busoga waliyo omusajja ono bijirwa avuma Bobi Wine baagala kujjako Museveni mbu bwe balwanagana bavumagana bijirwa General bijirwa obuziina bwa Nuupu bwonna bumazeeyo ate n'enkola eno etandise mulembe gwa Bobi Wine guno gwabaddeko nga yakulembera oludda oluvuganya adda wali mu Nuupu Katikkiro wa Buganda n'ebigambo byayogera alwanirako ndowooza Mpuuga lutalo kubanga bakitiibwa yasooka n'agamba waliwo omuntu oyo talina akyali bamukwatira ku kisaawa awo alina byali ayogera ku kabaka twali tuli awo ngenda okuwulira ate Katikkiro agamba owa Buganda era nga naye agamba simanyi mulekerawo okuvvuula Obuganda abaana bavuma nengamba buli avuma wa Nuupu naye bambala bukofiira mbu bwa Nuupu ekyampuuga ne kijja nayogera ebigamba awo kubanga Mpuuga yali munne nnyo era nekakala kyali munne waliwo kyeyayogera awo emmenga awo nagamba mabanda byabufuzi ngenda kuvaayo mbalumbe bwe kiba kyetaagisa kati waliwo abaana bagaye Katikkiro aviireyo ddala agambe nti akuba Bobi Wine kubanga Bobi Wine abantu badde bagana n'ebifaananyi bya Bobi Wine ku mbaga ekyo kiba oli wadde emboga nekya President Museveni ebintu bye musabye oba kwanjula ne muga n'ekifaananyi kya President tewali agaana kubanga obwo si buwangwa bwa Buganda oba Busoga wabula Abasoga n'Abaganda ekibagutwalisa ekifaananyi ky'Abazinga ne certificate kuwagira bwa ky'Abazinga oba kuwagira bwa Kabaka bwa Buganda njogedde amawanga abiri kubanga gasinga okuwuliriza olulimi luno si kyateeka wabula Abasoga n'Abaganda ekintu ekyo bajjanjawaza ne bagamba mu kuwagira obwa ky'Abazinga tulina okugula certificates nga tugenda okwanjulwa oba okwanjula n'ekifaananyi ne tukigula ekya ky'Abazinga era kizibu omukolo gwa ky'Abazinga okutabirako kifaananyi kya ky'Abazinga oba certificate kubanga bye biyamba tulina ennono zaffe zino ozikola ki ozijjanjawaza kakati bano abaana ba Nuupu n'abawagira Kyagulanyi nawe bagenda bagula ekya Kabaka oba ekya ky'Abazinga ne babitwala awaayo ekya ky'Abazinga n'ekitiibwa kyonna n'awaayo ekya Kyagulanyi kubanga bwe babasazeewo Katikkiro wa Buganda yakifudde ate kya nnono nga nti eyo nga tebiriimu mu nnono tebiriimu kakati kyendabye mu Uganda ekizze waliwo obuzibu nno bwetandise okulaba era saagadde obwa ky'Abazinga naye bukole ng'oli bwakola owa Buganda baleke ebintu bitambulinga bitambula ky'Abazinga tumwagala Kabaka tumwagala kubanga yennono yaffe kasita gw'oleta certificate ya ky'Abazinga n'ekifaananyi ky'Abazinga tekigana kulera kya Museveni oba kya Bobi Wine kubanga muyinza okuba mu bagenda mwenna okwanjulwa muli ba movement oyinza okugamba kya PLU ebyo si bya buwangwa wabula abantu bateekawo just kuwulira ssanyu eri abantu baabwe baagala ekyo si kya bya buwangwa munnange nagenza okuwulira ow'ekitiibwa ng'atabuka neŋŋamba Bijirwa wannaye muwuli ayogera byayogera Mathias Mpuuga ayogera Bwanika Abedi ayogera ono ayogera oli kwegamba nekiba kizibu kati kiri mu Uganda kakati tetukomyawo okekiriwo ne bagamba no Bobi Wine musosoze mu mawanga kibasooka n'ekyo bagenda okulanda ate Abasoga nabo bagala Bobi Wine Ababusiya
Bobi Wine Bobi Wine abayimba Bobi Wine era ne kadi tebamuwadde okugenda ennamirembe era Bobi Wine yakoze yagenzewa omukuuka mu bembalwe n'embale nagenze okulaba nakyo bakifudde ekinene naye nga oyo omwana yasooka okweyita omubanda wa kabaka wano n'ayagaza abavubuka obwakabaka. So nina ekintu kirandise okulaba mu Uganda kakati ekiriwo ku budde buno sijja kyogera ku mpewo waayo kyemagenda okwogera ekinya kigenda ku channel yange ya TikTok kwengenda okyogerera. Waliwo ekintu ekyakagenderera ekiriwo kati era bannabyabufuzi abampuliriza mutegendereze nnyo kubanga ennongwesereza zijja ye president ayitawo ese nagamba wana ba position nti muli mu kulwanagana twali tuli awo Nobert Mao aleta nongosereza era ndoza mu cabinet bajja kutuula zijje president wa kulondebwa mu parliament bonna tulonda tujja kuyita ku mitimbagano mujja biwulira naye nga ate bano bo bali mu ntalo zaabwe mugenda okumaliriza 2026 wenetuukira tuddemu ate ku twatandika mulandiko tuwoleza ti Museveni ababbi akalulu. Naye these are strategies so kati njagadde obategeeza nti muwulire bye mbagamba nze sigaana wa movement kuwagira gwayagala sigaana wa PRU kuwagira gwayagala naye ate ekisinga okunnuma nti bano abavubuka abavuddeyo abato bano abasajja abaguli abaluddewo baagala basuffocatinga awo nze demokrasiya mbasimulawo bw'atambula bulungi nga nze ndowooza mbadde feya nga njogera ebigambo byange. So bano babijirwa mwandibadde mwetereeza bigambo bingi bwe mba mugamba nti mulwanisa President Museveni kumujjako nga muli mu kwerumaaluma paka kinyambo najja no ku radio ndiko okwogera ebyamba bya NBS nengende bali bwe njogera ebyamba bya NBS kyokka ngamba nkolera ku NBS kati kiba kitegeeza nti nina gwe nkolera siba kibeera era already yengoba oba olina omulala gwokolera wakati bw'ongamba yes nja okuba banyigiriza ninga kyamunde eyo yennyumba yo nenga why ennyumba nkyagirimu kansirike waliwo ebintu emibi okusirika ng'omuntu omukulu nze President Museveni kyemmanyi waliwo abantu balina okugoba naye wasita bagoba ate nga abalabyemu ensobi nnyingi abalaba babba eggwanga naye ayina ensonga sigala amira omuliro tweterereze munda era bwe badda munda ne beevuma ne benamugamba gwe oli mubbi kikyoliko okyoswaza ekintu kakati bano bo gwe ne boonookeera enkya n'okwata akazindaalo mbu bakulaba ennyo ovume omukulembeze ovume Bobi Wine oyombe mwekuba ebigo mwekka kubanga mwenna muli mu opposition nabawulidde wano mu studio abayomba musande pano wagiwulidde saabadde sajja babadde wano anko nabagamba ne musooke musirike mukakane mukakane oli ayagala kusojja munne nengamba bukole ki bannange obudde mumpeddeko musobe bulungi mwera akatekagenda programu yo evening drive lyanda kulyanda mwovulira amawulire sawa ku sawa abalimi n'abalimi